Tosubwe chiddako ku AC Media UG. Kakati Spice Diana nga yiye essaawa zino ekintu kye yakoze tugenda kirabira mu perspective bbiri. Esooka ya kunoonya relevance mu mawulire. Ey'okubiri ya kulaga abantu nti siinaawo oluyimba naye still exist. First of all, you are body shaming somebody. Okitegeera joginza so very nagamba lwakwati mu Uganda tetuli bakambwe mu bintu ng'ebyo nabe naganze ngenda kusuwinga one body shaming omanyi lwaki nina olubuto olunene. What if I am sick? Okitegeera bulungi nnyo. Ate ogendereranga nnyo artist buli wajja n'avuma omuntu oba n'akola ekintu n'amala n'akuwa linki y'oluyimba mu mmotoka omwe yabadde asampolinga oluyimba olupya era n'agamba luno lutuulira ddala muki mu mbeera eyo. Okitegeera ate ng'era Talk and Talk show yo Spice yajijja muddo oluyimba lw'abagikoona endongo gy'ozala abalala bagikoona lwava mu message Edison gye yamuweerezanga azalawo endongo ye. Kino ekigenda mu maaso ngenda kubulira abantu abasinga okukyagala n'okinyumirwa kati Spice akyagala. Kimugattako Ye nga ye okusinzira ku brand ye tezimbidde nnyo ku ndongo nti ye yakabina biki controversy. So amene was na ulime Esther esi wano ku Talk with AC Media Uganda. Nkubuzaako gwe wana osinza obanga otaba. Thank you so much. Okola kyamaanyi kwekumira ku mukutu guno. Njagala okwebaza bonna family empya abasubscribinga buli lunaku mukola kyamaanyi. Feel at home. Feel free. Platform yo kajja ogenda okubanga ate olaba ebintu ebizaamu amaanyi ebizaamu essuubi ebisomesa ebigattako okitegedde. Yeera olunaku lwaleero tugenzeko mu social media muliro ng'era ndi wamu ne ttiimu yange nga bulijjo nga mbalaba wano omanyi kimenyo ebintu bino abantu bano nina Dechikaliisa wano nina kasuku mu Luseke. Dechikaliisa yankasuku mu Luseke kasiri Adam batule kasokere wano Zoominga mukko omukulu abantu abali ku AC Media balabe kikyegezaako okwogera. Eno bagiyita Lugef etunda wine. Kati mmwe mwenna abantu abeetaaga wine okuba bukubi ku namba zaabwe oba ogenda ku social media zaabwe okuli TikTok, YouTube, Snapchat, Instagram, Facebook yonna gye bali. Lugef. Yes, Lugef. No dialing enamba gy'osangako okwo n'otumyako okunywa ne kakutuukako wawooli n'owona ebintu bineeno ate kansooke ngende oluusi ogenze ku dduuka bakubbye n'essimu. Nabagamba abantu bokka boolina okwesiga ku bintu by'okuyooyoota babayita ba Spectra Saloon and Spa nga bw'olaba Esa akaviiri kapya leero. Kaawa. Esi tatera kumbuulira naye namugamba nzije mutwaleko ku Spectra awo egundi ebugoloobi naye alayika tannafuna transport. Naye ne transport nja mumuwa. Amannya agange bampita Dechikaliisa ndi musajja mutunuulizi wa nsonga ezikwata ku entertainment eby'amasanyu. Era nga nze ngamba bugambi nze ndi opinion leader. Ensonga zenjogera olumu zisobola okukwatako oba tokyagadde ng'okireka wookirabidde oba wookiwuliridde. Ng'otwesonyiwa. Matilda, omanyi essanyu vibe eyawukanamuko buli wobeera ku oba toliiko ku sheeno waliwo abanga ebase naye lwobeera ku sheeno bikyukamuko. Brand y'empya abeera ali wano ng'alya ku mulondo ku mmwanyi n'ebinyeebwa. Matilda sooka obuze ku batulaba tugende maaso. Abatula mwenna mbalamusiza nnyo amannya n'eddoboozi Matilda wamu ne AC Media Uganda era nga nsanyuse nnyo okubeera ku pane eno olunaku olwaleero wamu ne Dechikaliisa ne mukulu Kasirye Adam Card era tubalamusizaako nnyo bannange. Mr. Kasirye Adam tukulaba ku AC Media Nange obbasanga eradde nnyo. Eradde sebo. Bakazi b'ennaku zino tebakyafukamirako ddala nga suppose tuli mu women's month. Naye abalabi ba AC Media mwebale kuwagira channel eno. Mwebale kusindika, mwebale kulikinga, commentinga na sharinga, mwebale kutambuza nsonga kuba ebiseera ebisinga content yono ateekebwamu kingi omukola
kati buli mujja ne mulayikinga ne mukomentinga no sharinga ne musharinga muba mukoze contribution eyaki ey'amaanyi so tubaagala nnyo. Amanya Kasirye Adam Card nga ndi mutunuulizi w'ensonga za art ne entertainment mulimu n'ebirala ebyobulamu obwa bulijjo ebyo babiyiseemu ak'olumu. Tukyali mu women's tukyali mu ki? Women's Month. Omwezi gukyali gw'abakyala. Nenne ekizibu kye nalabye Kasirye Women's Day ne Mother's Day ebyo ebintu bya njawulo. Naye abantu abamu wazzeewo obuzibu wedde abantu simanyi lwaki abamu bagamba babadde abamu tebakitegeera bulungi okusinziira abantu babeera baselebratinga Mother's Day instead of Women's Day. Simanyi oba ffe abakiraba obubi oba abantu abalala bakiraba obulala awo tugenda okujja naye nga gye tukiri nti tukyali mu mwezi gw'abakyala Women's Day Women's Month awo ngenda okusinziira naddala kubanga ensi Uganda kati okusinziira we tugiraba ne we tubala tuba nti abakyala bangi nnyo okusinga abasajja era abakyala bingi nnyo ebitagenda bulungi awo ensi nze tuyiseewo ka review mpola buli omu abeeko kyagamba abakyala kubanga tetwasobola bagamba luli ne tukyali mu mwezi gwabwe. Kasirye we ngenda okutandikira awo abakyala bano baako kyobagamba. Ekisooka kyensobola obbagamba nti simanyi oba kigenda basanyusa oba tekigenda basanyusa nze zennaku bwe zityo sizikiririzaamu era sizikuza. Kuviira ddala ku Valentine sima Women's Day simanya Mother's Day kati nze tolina lunaku lwoyinza kuŋŋamba nti leero yagala maama wo mu ngeri ey'enjawulo. Buli lunaku mba teekeddwa kukola ki? Mwagala. Tolina lunaku lwogenda kuŋŋamba nti leero celebrating abakyala mu ngeri ey'enjawulo. Buli nnaku nsobola celebrating abakyala mu ngeri eyaki ey'enjawulo. Tolina ngeri gyogenda kuŋŋamba nti omwagalwa omwagala naye mu celebrating mu ngeri ey'enjawulo. Ebintu ebitu bisudde abantu mu depression ng'omuntu abadde akwagala ennaku 345 kwolwo ne yeerabira oba n'abanga akwatiddwamu oba n'asangibwa nga tali mu mbeera nnungi n'atakikuza n'onyiiga. Kati abamu olw'okuba muli ku pressure za gundi yakikuziza ne gundi wakimukoledde n'omaliriza ng'okoze eki ng'oleesa akavuyo kitegeera. So kati nze ennaku ekisooka sizikiririzaamu bw'oba oyagala omuntu mu celebrating buli lunaku bw'oba oyagala ki buli ki buli nnaku okitegeera. Nze kyantwalira ebbanga na kati kikyagaanye kyakakolebwa omulundi ogwo bakinkakana bukasi kebe birthday sigicelebratinga buli leero lunaku lwe nazaalibwa aze mbeerawo nga nkimanyi nti nze necelebratinga buli nnaku saagala kubeera okweteekamu eri mentalite yakuba nti am special for only one day okitegeera mboba mu special oba omuntu wange benjagala bali special ku lunaku lumu lwokka kale ekirala kyesitarukiririzaamuuko kimu nti lwogera ku kyomwenkanonkano okitegeera sikiriza mu bintu bya mwenkanonkano kubanga nzikiriza society tesobola kubeerawo nga terimu mukulembeze. Abantu tebasobola kubeerawo kakiringa olwaleero n'ogamba nti tukwate obuyinza bwe bumu vice president ne president bw'alina babenga benkana teri atunulira munne nga supiriya we ku nsonga ezimu teri atunulira munne nga saboneti we ku nsonga ki ku nsonga ezimu okitegeera. Nsuubira nti Katonda ekintu kino ye yali yakitegeka nga bw'akyagala okitegeera nti ku buli level ku buli mutendera gw'obulamu tukuteekeddwa baako muki omukulembeze. Kati ku mutendera ogwa famire tetusobola kulowooza nti yali nsobi ne kibanga abali eri abazungu bakkiriza nti omusajja ye mukulembeze wa famire ng'ate naffe eno tukkiriza nti omusajja ye mukulembeze waki wa famire kitegeeza kisobola okubaawo. Kati gwe buli wonoogamba nti bateekeddwa okweseka benkane abagenda okinterpreting obi bagenda kuba baki bagenda kuba bangi. Nze kikyenzikiririzaamu nzikiriza mu kukuza abantu ab'obuvunaanyizibwa. Omukyala yenna bw'onosinkana ku musajja ng'alina obuvunaanyizibwa ng'abumanyi bulungi ekimukakatako okukolera ye ne famire ye tojja kwegomba kuba na mwenkanonkano. Ojja kunyumirwa nnyo okubeera wansi wokkiriza akulembere. Ate n'omusajja bw'anaagwa ku mukyala amanyi obuvunaanyizibwa bwe nga yategekebwa tajja kwegomba kubeerawo nti amusika mwenkanya ng'ono wansi wano w'atambulira akwasaganya ebigenda mu maaso byonna ng'ebiteekeddwa okukola ki okutambula okitegeera. Tojja kuŋŋamba nti olwaleero Bobby ne Babby benkana tebenkana. Bobby mukulembeze mu famire ye Babby subordinate waki wa Bobby ne roolo ye agizannya bulungi nti ojja tunulira abali mu ligimu ye bonna ng'alina ekyenjawulo kyabawuukanako ekyo ekyenjawulo kyabawuukanako omukyalo ono yaba akikola ki
yabakizannya tateekeddwa kujjayo mutwe nti naye ayagala kukulembera ateekeddwa kubeera comfortable wano n'akola kinaakola kati gwe olwaleero oyinza okwagala okukulembera naye nga nebyotambuliramu obulamu bwo tebuli stable oli muzigo wekka weekubagiza ono ng'ali wano wansi naye ng'ekituufu ekyokukola akikola ki akimanyi so tulwane nnyo okukuza society ng'erimu abantu ab'obuvunaanyizibwa nga kasiri akimanyi nti ekinfuula omusajja si kwambala mpale ekinfuula taata si lwakuba nnina enkwanso waliwo obuvunaanyizibwa obugira kubeera omusajja waliwo obuvunaanyizibwa obugira kubeera taata n'omuwala akimanye nti ekimufuula omuwala omukyala si lwakuba nti ayambala sikaati oba ekiteeteeyi era si lwakuba nti asobola okuzaala obwamaama bulina obuvunaanyizibwa bwe bujja nabwo n'okubeera omukyala bulina obuvunaanyizibwa bwe kikola ki bwe kijja nakyo kitegeera kati abantu baffe eba naamanya ekyo tugenda kubeera ne society ng'eri peaceful naye olwaleero twagala tandika kubaganya jenda ate ffe ebyo tetwabimanyira mwana wattu okitegeera ffe ng'abaddugavu enkula eyaffe gye twakuzibwamu ne system yaffe ne society yaffe weteekeddwa okulwaninga hayirake zino tuzikola ki tuzirespectinga bulungi nnyo kwati gwembuulira lwaki world over kiri designed ng'omukyala yatwala erinnya ly'omusajja kitegeeza sitekiri mu nsobi tugezaako kukyusa nneki etali mu nsobi nze nzikiriza nti omusajja alina obuvunaanyizibwa bwe obumuweebwa okwerabirira n'abamufaako omukyala alina obuvunaanyizibwa obumuweebwa okwerabirira n'abamufaako singa buli omu ategeera obuvunaanyizibwa bwe ne basinkana nga bonna bategeke kijja kuba kikola olwaleero ne bw'ogamba nti oyagala kwempawalinga bakyala ng'ogenda bafumbiza ebivubuka ebitalina buvunaanyizibwa oba okoze disservice bwe kuba nga kwempawalinga bakyala then tuteekeddwa okubafumbiza abavubuka nga balina obuvunaanyizibwa okitegeera so tutunuulire nnyo mu kujjukiza abantu n'obakuza nga balina embala ey'obuvunaanyizibwa era tuve mu bino byokugamba nti tucelebratingayo once in a while netukola ki ne tubivaako kitegeera so nze njagala tuddeyo wali tweyanza nnyo Mr. Kasirye Adam ng'oddamu wennya ennaku ekuluma Matilda tukyali mu Women's Month abamu kirizamu naye kale tugenderaawo ku nsonga eno y'abakyala oli mukyala byolabyeko birabye ate era okyala bintu bingi abakyala basuulayo kamu bubiri tuveewo nze abakyala kyenyiza okubagamba ekisookera ddala Happy Women's Month kwaba bagikiririzaamu nga mukulu Kasi abadde agamba of course eri ababikkiririzaamu n'atababikkiririzaamu naye nga tulina okumanya lwaki bateekawo luno olunaku nti olunaku lwateekebwawo ku appreciating abakyala ababeera nga bafuddeyo nnyo okulaba nga batuukiriza yes not necessarily in society naye nga n'engeri gye weeportrayingamu ya kikyala nti omukyala okukuyita omukyala kubanga eriyo abakazi n'abakyala kati wabeerayo abakazi n'abakyala kati tukitwala nti omukyala aba amanyi obuvunaanyizibwa bwe amanyi wa walina okukoma amanyi Katonda bw'aba alina abaana amanyi engeri gye bakwasaganyamu omwana ow'empisa agenda oyambalina eggwanga enkya yoyo omukyala gwe tubeera tukola ki twogerako kati era n'ekirala wagenza awo n'otandika ng'ogamba abantu tebakitegeera the difference between Mother's Day and Women's Day. Women's Day lunaku kale baalukola nga lugatta abakyala bonna wekasita oba ng'oliko ekigambo female nga that is your gender, that is Women's Day era nga osukka mu myaka gye tugamba 18 years and above because awo tuba kitwala nti you're now an adult so those are the women. Then the mothers be bano bonga bo specifically balina ku baana be balabirira whether yamuzaala oba teyamuzaala aina obuvunaanyizibwa yes they are playing the role of being a parent of being a mother to a person yes kati be ba mothers baffe betubeera nabo era nabo olunaku lwabwe lutuuka balucelebratinga naye nga nze obubaka bweniza okuwa abakyala abali eyo teweerabira nti nno you being okuba nti bateekawo embeera y'ogamba nti no we need equality for women in society bali tebategeeza nti nno tulina okulinnya ku baami baffe abalungi mukitegeera abaami baffe abalungi tulina okubawa ekitiibwa kyabwe wakalondo nga abaami baffe abalungi tulina okubawa ekitiibwa kyabwe era nga mu kubawa ekitiibwa kyabwe tulina okubaleka barwaninga responsibilities zaabwe nga bwe balina okukola ki okuzirwaninga fe omulimu ogwaffe gwa kubasapootinga
not to play their roles. Abakyala bangi nnyo eyo mulooze bagamba nti no ya celebrating women gwe bakuwa ddaala likutuuka ku bbaawo. That is not right. Oba okitegeera. So gwe ng'omukyala omulimu gwo is to support your partner oyo abeera omusajja. Eba partners bangi. Partner oyo abeera omusajja oba okiraba. So toyina kwerabira buvunaanyizibwa nga mukulu Kasiiwaze ng'agamba nti tuddeyo ku nnono zaffe we twatandikira. Omukyala yali yeeyisa atya? Omukyala obuvunaanyizibwa bwe mu maka bwabeera ki? Omukyala mu society yabeeranga atya? Yoyo omukyala gwe tugenda okucelebratinga. Si buli aleeyo nti ayambadde sikaati yasiba enviiri yateekako ka make-up yasuna amabeere nti naye tugenda mu celebratinga ng'omukyala. N'obuvunaanyizibwa bw'oholdinga oba nene the way you package yourself in society yegenda otuviirako gamba oyo nno omukyala. Eri abangi be bayita abawala omuwala oyo wamulabe naye ng'ali mu myaka 3 naye nga bamuyita muwala because of the way they package themselves. So abaami baffe tulekeraawo okubalengeza. Mu abaami nammwe ngenda kubagamba kubanga abaami babadde bacelebratinga abakyala. Am I right? Nti abaami bateekerawo abakyala time where men come to appreciate us. Okitegeera. Era nga njagala okugamba omusajja amazima agakaawa nti unemployed woman is an empowered woman. Bw'obeera n'omukyala ng'oyo olina okumanya nti olina okuba omusajja omukujjukujju. Kuba omukyala abeera empowered, buli omu empowerment emukwasaganya mu ngeri ya njawulo. Eriyo beewa ebiwawaatiro, eriyo beewa obuvunaanyizibwa, eriyo beewa okwapreciatinga obuvunaanyizibwa baba baabwe bwe bakola ki? Bwe babeera nabo n'agamba omwami wange akola nnyo, afaayo. Olaba nange like n'olaba nti omusajja bw'okeera ku makya n'okola nga nawe akasana bwe kakwokya nti nawe omwami wo akasana bwe kakola ki? Bwe kamwokya. Nga nawe w'onoonya ssente ne zikubula naye nno munnanga zinoonya ne zikola ki? Nezimubula. So abasajja mulina okumanya nti bakyala bammwe yadde bakola mulina okubayambako obutabawa so much empowerment cause omukazi wabeera nga ali very empowered becoming very stubborn. That is for a fact. Abatagambwako abatawuliriza abeera wa kitalo nnyo bw'aba yeewulira. Kati gwe omwami aleyo batwaga mukyala wakubeerereko wa kitalo n'okukomya enembeera yogamba omukazi bw'akola atabuka akola atya. Omukazi wo olina okubeera naye. Yes, omukyala wali empowered naye gwe omwami nga gwe teweerabira nti it is your responsibility to remind your wife that she is your subordinate. Si mu bubi, si mu kumukambuwalira, si mu ki. Engeri gy'omujjukizaako ebeereemu nti ne waba afuna billion gwe ng'ofuna only 10 million. Owulira mu nfuna obuvunaanyizibwa bwe tobusuula kuba the moment w'onoomuleka n'akola naye byalaba nti nno bino binene omwami wange yalina bikola naye nze mbikola. It's going to be very hard for them to be submissive to you. Subordinate means being submissive. Okitegeera. So omuntu oyo alina okusigala ng'ali submissive, not as a slave but as someone that you call your wife, as someone that is a mother to your children, or you want to be a mother to your children, and someone that is going to help you get to the next level. Kubafa abakyala kitone kyaffe okwongera ku baami baffe kyekyo Katonda kye yatuwa kye batalitujjako. So gwe omwami ali eyo ebintu ebyo biteeke mu mutwe. Era abakyala temwerabira ekirala ekisembayo nga sinneerabira abasajja tebatwagala. Molira abasajja. With that sitegeza no tebatwagala like they hate us or they tebatwetagira kuddala. Why I use that statement nti when you want to understand that men do not love us olina okutuna n'omanya nti omwami we asobola okuleka olwaleero nayagala omukyala omuki omulala ate n'amwagala nnyo oba okwenkana ne ku ngeri gye yali akola ki akwagalamu. So when you're doing things have that in mind. Okitegeera bw'oba okoze ssente zo tokwata ssente zo zonna okuziwa omusajja. That is the stupidest thing girls are doing lately. A man is supposed to provide for you, and if a man is not providing for you, let that man go. Abasajja tulekerawo okubeesibako. Omusajja waba akulaze nti no takwagala mwesonyiwe. Duka misinde byo byolaba abaana betta beesiba ku basajja batakola ki abatabaagala. Kati n'olwekyo twejje mu busamba tukongo obwo kuba tebutegerekeka. It's very embarrassing. Okera ku makya n'ogamba nze nga Matilda ne Zano nga ngamba omusajja yanzibyeko ssente zange
nti yazibbye atya nakwata ssente zange neziwa omusajja nedda ng'ali ku kyeyo ndyeyo kadaama mpeereza ssente zange simayampa omusajja. That is very dangerous. Weeteeka mu buzibu ffe tetugenda kukusaasira. Baleete museka esi tetugenda kukusaasira. Onzijukiza omuwala eyagamba nti abasajja temubawe emmere mu maziika gange bajenga balidde. Kubanga abaami tebatwagala era mu kuba tebatwagala when men are doing things to us babikola bw'omusajja wajja okulonda esi takulonda mbu akwagala nnyo akulonda nti yeeyagala nnyo yeeyagaliza omukazi nga ggwe okitegeera. These are facts. Women's dating bawamagezi balina okwebeereramu oli amanye nti omusajja ono yaddangulidde emmotoka omusajja ono yaddanzimbidde gano amaka. That's a man kastaafuna omuntu omulala gwawulira nti kati ono yali mu level zange ze ndeetaaga gwe Matilda. Thank you Matilda. Thank you so much. Abakyala bwe bali kubanga tubawadde amagezi tukyali mu Women's Month. Tuwulidde okubewa Kasirye Adam, tuwulidde okubewa Matilda. Abakyala bako ko bagamba obusungu obubadde bungi okukomerera oba nnyondo yazze nampya ndowooza mu break gyabadde maze abadde bwati nakuba bweba player eba yako media nga gye yagijje kaakati nze ngenda sooka njozeyo z'abakyala. Happy Women's Day. Abakyala abali eyo abali independent abeekuliza abaana baabwe nga tebafunyeeko kuyambibwa kwonna kwa musajja ng'omusajja yamuzaalamu omwana n'amumusuulira n'adduka olw'ebizibu by'ensi bino nabiri bye tutasobola kumenyaamenya. Ekyokubiri nyongera okutegeeza abakyala nti nga bwe abalala bwe bagambye olunaku luno terutegeeza nti tugenda celebratinga buli muntu nedda. Mulimu abakyala be baselebratinga abalina ebintu ebyenjawulo ebyenkizo bye bakoze okitegeera ng'omukyala ogenda musanga alina abaana 5 akeera ku makya n'agenda ku kkubo n'atunda ebintu by'atunze oluusi enkuba emukubye oluusi kesise emukutte oyo ye mukyala asaana okuselebratinga ku lunaku luno. Omukyala gw'olaba nti akuzizza abaana be n'abaweerera buli kimu n'akikola ng'ayimiriddewo ye ng'omukyala oyo ye mukyala asaana okuselebratinga. Si mukyala agenda ku mukka gwa shisha agufuwe ng'aguyisa mu nnyindo ne mu kamwa ne mu matu buno oyo naye tulina omuselebratinga. Please we are sorry. Thank you. Wow! Nze okusinziza bona abyogedde naye nga abakyala we still celebrate you bambi mwefeeko mwerabirire mukole byonna babyogedde. Thank you so much. Tukyagendera ddala maaso tuvudde waawo omwezi tukyagutambuliza ddala mwezi guno gulimu ebintu bingi n'ekisibu mukigenda okutandikira ndowooza era ndowooza Rama Lusani yali badde atukolako ebwanga tekisiibo nga kino tulina okulya Olusaniya. Rama Lusaniya mugambe ebintu byonna bikole naye omuceere tesigwa akayiso. Basmat. Ateekeko chapati wali ateekeko enkoko ateekeko greens byonna. No, Rama Lusaniya omuceere gwe gwa basmat. Anyway naye nga byonna tubikole woba olowooza ku kamera akalungi Rama Lusaniya weli wandege yaawo Futali yonna gy'oyinza okulowoozaako Rama Lusaniya addaaku Rama Lusaniya anti wa 24/7. Yes. Yeah. Buli kimu akiina juice amuyina chapati azina enkoko agiina ne paani n'amenvu Byonna. Kasa mune pani n'amenvu Tewetaaga nnyo kutambula genda wandegeya. Ogenda ali ku simu Jumia kwali Glove kwali dakika ezo akamere kakutuuseeko kati bw'olya paani watulidde menvu ati nekyembadde okubuuza kati wemala okulya paani ate amenvu wano bagase byonna ngase eŋŋano ngase amenvu n'ebirala n'amazzi oba oganyweredde kubeera bateekamu amazzi so eno tukyagera maazi kakati Stano wala na wachi
nina ebyokukola bingi sina nabudde bumala kumala byenkola okukola n'omuntu gwe simanyi nnyo kiri awo. I have no time man. Akonsentrate ku bimukwatako naffe atuleke tuli busy too busy. The message jemuwa agaye mbo from the beginning ngoya yatandika oyimba omulinnya linnya nze simanyi gye yatandike mbu you fit to be the dad. It is okay bwaba amanyi nti ndi taata we abe respectable old people bwemba nenkana ne taata we yandibadde amanya nti respect gyawa taata we gyampa. Jenkins Mukasa, yes, that guy, that old guy, fat man, ow'ekibuto ekinene. Ekisajja mu kigambe he should mind his business. Nane offer ye kubanga bamusasula okunvuma. Yes, ali ku payroll, that I know. He's been on a payroll. Ne bamuwa ssente ntono $200. Okay, zesasula rent we ndowooza $200. But ssente is not worth it putting someone's brand down. So kamwe offer $3,000,000 abere mu video yange. Wetugendedde okugira wano ng'olutalo lwatuuse dda. Olutalo sematalo. Spice Diana. Banayenza siraba nko Spice ng'ayombye. Naye olaba jjo yayombye. Omukyalo omwana oyo ng'abadde wa ddembe. Niye olaba atuuka okukamba nagaka ngende ku live nyombe. Kyadde kimususeeko. Wallahi kyadde kimususeeko. Agamba nti omwami ono omunene eyakolamu kasente ke Jenkins amule bubi. Buli kaseera ateeka erinnya lye wansi, buli kaseera amwogerako. Agamba taata we kumpi alina emyaka gye giringa gya taata we. Omuntu agamba nti emyaka gye giringa gya kitanga asobola okuzaala naddala no ku African Society. Lwaki taata avuma omwana? Lwaki abeera avuma omwana? Twalabye ebintu bingi. Jenkins nagamba nayogera ebintu bingi neguna ojja kundaba tugenda kwetwala bintu bingi. Ate twadde tuli awo nga abantu bagamba tugenda kukuba paka kuwulira bubi. Okitegeera kati simanyi what's the problem here? Emikwano n'enganda za Jenkins. First of all tuli mu era ya social media mwetulwanira space kati mwayina oyisaawo ekiki nabagamba buli kyotunda bwe kikendeera otandika okulowooza ku bintu nga kanwanene gundi kanumbe gundi yasobola okunziriza amangu kankole bwekiti. Fena tukimanyi nti omukyala Spice Diana muyimbi okitegeera era nga kyatuguza ye music ebyo sibimanyi. Simanyi nze nkugambye muyimbi kozi abayimbi abalungi bangi. Ne Kaudi ayimba bulungi, ne Apostle Tony Right Preacher ayimba bulungi. Okitegeera tutunda music okitegeera bwe tubanga tutunda music music ono alimu ekintu kye bayita show and biz okitegeera kakati buli omu alina okwolesa obukugu bwe okuyisaawo ekikye. Essaawa zino Spice Diana bw'avaayo n'atugamba nti Jenkins Mukasa akisusiza sirowooza nti ye muntu yekka asoose omuvuma n'amuteeka wansi. Bangi nnyo abamuvumye batamanyi kuba bwe kiba nti buli anaamuvuma anaavaayo n'amuddamu batamanyi. Yes wuliriza batamanyi bangi nnyo abamuvumye n'akola ki n'asirika. Ne bamanyi bangi nnyo abamuvumye n'akola ki n'asirika. Era ne ku ssaawa ya kaakati tubadde tumusuubira okusirika okitegeera wadde gundi amuyisaamu eggaali kuba si yasoose ate si gwe basoose okuyisaamu eggaali. Tuzze tulaba bazze bayisa mu bantu abalala bangi ki eggaali kozi bo kye bagamba ffe tuli bannamawulire twogera opiniyoni yaffe gye tulaba togenda gaana muntu kwogera ki kyawulira oba ki kyalaba okitegeera olw'okuba gwe oli muyimbi w'amaanyi nnyo nze munnaye tebanjogerako era bw'onjogerako nze nina okuvaayo ne nkuddiza. Bantu bangi nnyo abazze ne boogera. Nja kukuwa example singa abantu abakavuma Dr. Jose Chameleone bamanyi ne batamanyi singa abadde avaayo ng'akuba bakube olowooza singa aliridda oba Bebe Cool teriyo muntu asinze vumibwa mu ggwanga Uganda muno muyimbi nga Bebe Cool. Oli n'amuvuma ng'ayimiridde ku TV n'amuvuma ng'ali ku social media n'amuvuma ng'ali ne ku TV waliwo n'eyamuvuma n'adduka mu ggwanga ng'amugambye amunoonya kati ali Kenya okitegeera
naye teyavaayo n'abagamba nti bannaayo yo ngenda kukola ki ngenda mudiza era agamba boogere bakola ki bajja kkoowa. Kaakati Spice Diana nga ye essaawa zino ekintu kye yakoze tugenda kirabira mu perspective bbiri. Esooka yakunoonya relevance mu mawulire. Ey'okubiri yakulaga abantu nti siinaawo luyimba naye I still exist. Ensonga endala bannayuganda balina omuze guno eno. Buli muntu lwabanga yakava mu show baleetawo ebiwulirewulire ebitalina kye bigatta ku industry. Ronald Mayinja yakava mu show ye. Singa amawulire gonna googera ku Ronald Mayinja bye yakoze mu show ye, performance, ennyambala n'ebirala, naye essaawa zino amawulire gonna googera ku ani? Ku Spice Diana. Okitegeera? Bannaaye bino ebintu tutuuse mu generation abantu ne muzibe waalabira. Ekirala twagala music. Bwe tuba tukumanyidde ku music yimba. Ne bw'ona atugamba nti omusajja alina olubuto yenkanankana ne taata wange tetwagala wadde tunnyonnyola, twagala kintu kimu music. Singa wabadde ozze ku live eyo ng'opromotinga luyimba lwo lupya kyandibadde more useful zani okupromotinga ebivume bye wavumye Jenkins Mukasa, kuba tebiina kye bigatta ku kaaliyayo wabula okwekolera olutalo n'abantu abalala kuba nabo balina okuddiza ate nga bakubye paka kuwulira bubi ate nga bakuba ebigenda okukunyiiza. Kati maama twagala music yimba, ebisigadde byonna tetujja biwuliriza. Fe abawagizi bo twagala music, bw'onaatuwa music we shall say okay, Spice Diana atukubye kalejjula, Spice Diana yatukubye kano, awo tujja wuliriza. Naye bino ebirala byotuteetamu byotugamba nti kino ne kino, that is away from your fans. Abantu bakambwemuko, abantu baagala music, tebalina kyakyanala kibagala kuwulira, era bagala kuba omuyimbi paka kuwulira bubi. Matilda, abantu bakambwemuko, wamma gwoba olaba Matilda. Omwana ono Spice waki obusunga bwavudde ddala ku nnyama. Tyategedde nti bino bijja kubeerawo bino. Ngenda kugamba kino ekintu kimu nze nkyogera neeno ku S Media. Ate nga nkyogera era siriko wakukyogera. Omuntu yenna kasitabukira ku makya n'ogenda mu spotlight, n'ogenda mu kitangala where there are cameras, okitegeera, expect you're going to have a lot of criticism. Okitegeera. And if omuntu yenna wabanga ayogedde mu byonna byayogedde, omuntu ngenda nnyo ne ŋŋamba nakyogerako era ne kino nti baleka abayimbi baffe betulina tebalina nnyo bantu baba training on how to respond to certain situations. Nti singa mba nfunye omuntu nanvuma nnyo nkola ntya. Tebalina bantu babasomesa emotional intelligence. Tebalina bantu babagane kakati nkubuulire. Oyo gayita omuddamu. Okitegeera kubanga gwe kyoba omanya waki nze mpulira bubi okuba nti nalabe nga Spice Diana addamu ng'avuma Jenkins amuyita omusajja omukulu, simanya ali myaka gya taata we. Alina olubuto lunene. First of all, you are body shaming somebody. Okitegeera. Jenkins asooveri n'agamba lwakuba nti mu Uganda tetuli bakambwe mu bintu ng'ebyo. Nabe naganze ngenda kusuwinga one body shaming. Omanyi lwaki nina olubuto olunene? What if I am sick? Okitegeera bulungi nnyo. Era nenyongera okugamba nti abantu baneno betuyina abali ahead oba kale betulaba mu public nga basinga kuba nabo abalala erinnya oba influence, balina okwegenderezanga ennyo ebigambo ebikola ki ebibavaamu because they influence. Balina abaana bato ababalaba baba followinga. Okitegeera. Kakati ogenda keera ku makyo ngambe lwaki omwana gundi yayisize eggaali mu muntu amusinga obukulu. Nga yalaba omuyimbi we gwayagala ennyo azze ku muntu omukulu amuvuma.
nze ate nzikiriza nnyo nti omuntu bw'akola obubi mukole bulungi gw'oba omanyi oli akola bubi era nga gw'oli mulungi don't give them back that same energy okitegeera mutunuulire in fact jango ge bannange taata wange omulungi oyo Jenkenzi munange nga yampisizza mu eggaali naye omuntu oyo simina bubuzibu like naye kenyini tagenda funa maanyi gaddawo ate akuddize kwaga amanyi goyage bagamba tugenda naffe muyisaamu paka kuwulira bubi the reason why they're having that kind of aggressive energy is because of the response she gave them back nesinga abadde nave nagamba nange nawulidde ebigambo of course fena we react omutayinza kuvuma n'owulira bulungi yes like omuntu akuvuma but the way you react to that kind of criticism ematteringa nnyo era ekuwa different space mwekuyimiriza ne tukuteeka mu bantu baffe betumanyi abalungi abatalina buzibu n'abantu baffe betumanyi nti ki bali batabu tebagambwako. I'll give you an example. Waneno bagenda ne bava ojuke bayisamu Julian eggaali okitegeera bulungi nnyo naye alina essimu ye yandize n'akola ki n'avuma wenna gwe yakola ki but she thought better than everyone that attacked her that yajja naye apologizinga gwoloza ajja kwetondola okuba yali amayigo musinga oba be yali ayogera byali bifu no she had a point naye n'agamba magezi that is emotional intelligence abantu bano benderinga nabo baagala ki that is exactly what I'm going to give them era najaga banange musonyi wereredde ensonga neggwawo fenale tumana je yayita ngegenda kati wojja ne wesimba first of all look at these men that you're trying to kwesimba abasajja baludde mu industry nze ne bakera ne banvuma njabaga abannaye basajja batu muli b'amaanyi sinza kubavuma okitegeera kuba mba mayisi genda wangula luno olutaro okitegeera these are people that have influence in that specific field of business okitegeera kati ogenda kubavuma oteke manager mu bunke ko bokuba amavivi because yaba manyi bana abantu b'amaanyi anizo obutafukamira the fact that agenda ba contacting abagaye banange you people not everything that they do they have to consult from their managers anti ekyo nakyo abajja kujja yeewozeko naye at the moment we are looking at the artist herself okitegeera nti olwokuba nga ali under someone's management oyo omuntu aba agenda muyambako mu situations eziba ziyitiridde nga zisussa amaanyi kati aba agendagendayo okubisa mukama we vivi agaye banaye basajja tumutuyamba omanyi abaana abawala amanyi engeri gye bakolamu ebintu ate olaba okwewozaako okwo naye nga tesinga obadde nga Desh wagambye nti wasirise there's so many situations owulidde bavumye ne bakuvoola ne bakola batya you kept quiet waliwo wanene we bamukubamu oluyimba simanya namukwa I don't know if she's on they met naye nga bagenda ne bamuyisamu egaali oba niyamulaba wa ebibuuzo nabyo byaliwo teyajja kuyisa mu muntu oyo ki gaali so you should have acted the same in this specific situation kubanga baneno booliko omulimu gwabwe kutuula kufuna kamera nga ffe bwe tuli waneeno to start discussing issues era bwe bato bagenda okukeera n'enkya naluli ate clips zaabwe zitambule so you're putting yes you're going to put your career at risk okitegeera cause balina abantu ababilivingiramu asobola okusala ekigambo nga togenda kisazaamu ng'olina kuva eri n'ogamba naye mu nsonyiwe kituufu ndakikola naye mu nsonyiwe nga agenda abo abantu we batyo they are trusted in news more especially in entertainment news asobola kuva eri n'akusalako ekigambo n'agamba bannange n'agamba waba alowooza nimba ajje wano akyegaane naye nga jjukira tokyasobola kujja lwa nsonga wataakudde ddeki olutalo akusooseyo ate wamuvumye nate singa obadde tewamuvumye oba osomusana omugaba nange oluusi ne bakukyazaako ne ku show yaabwe ne weewozaako bye weewozezzaako naye kati obavumye abantu osobola bajjako wiini Desh buli muntu mu nsi muno alina amusobola oyo aba musobola batannaba kujja buzzi era abessaawa yonna abajja kujja sebo nze ndi planid panelist kasiye omwana ono yabadde mu mmotoka awo nga musunguwavu nnyo nengamba omwana ono yakakola charity ennaku ezo charity ku charity omwana ono kiki what's wrong what's going on
show business kireka wa mwana oyo business eno giraba oluusi tetugidiscussing abanga badiscussing ebyabasumba nawe weetabukiramuuko nti eri asobola okiyisaawo n'ebiseera ebisinga kati bw'otunuulira Spice abadde asirise nnyo ebintu bijja biyitawo awo alaba talina kyabuukira talina kyali mu show yalema neeyitawo neegende yajjazi byeyitawo egende kaakati ey'amayinja ezze eyiseewo egenze industry ekola kyetambula kale ate n'ekirala show y'amayinja yatukoledde ekintu kimu nti okusinziira kuzibaddewo emabega zonna twabadde tufunye omukisa nga tufunye show gye tudiscussingirako music nga si fashion show kubanga ebeera music show ne tumaliriza nga kyetusobola okwogera ekyakoleddwa okusinga kwe kwambala kati mayinja yasinze kuyimba okitegeera kati ebiseera ebisinga ojja kwekanga nga amawulire mu kugalwanira abamu bakola ensobi mu kusika okukola ki mu kusika okuzza kasane sikwadiye bawera era ebagamba kuddiza bajja kukola ki bajja kuddiza relevance osobola okugifuna then maaso awo ne mwesootinga kuba kati gwe wewunya olwaleero tuli mu mudisikasinga ate ogendereranga nnyo artist buli wajja n'avuma omuntu oba n'akola ekintu n'amala n'akuwa linki y'oluyimba mu mmotoka omwo yabadde asampolinga oluyimba olupya era n'agamba luno lutuulira ddala mu ki mu mbeera eyo okitegeera ate ng'era talk show yo Spice yagijjamu dda oluyimba lw'abagikoona endongo gy'ozala abalala bagikoona lwava mu message Edison gye yamuweerezanga azalawo endongo ye ekitegeera kati najjamu oluyimba lwaki lw'abagikoona kaakati mu kujjaawo Spice yategekako ekivulu ku cricket oba mukijjukira then buli kimu nga kirungi okujjako endongo ye okitegeera kati abantu ne bajja ne badiscussing ki ne badiscussing endongo nti tuzze nga tudiscussing ebintu bino bannaye mutereze mu stage mutereze mu matala mutereze mu kyo kitegeera kati abategesi we bagenda otandikira okusingira ku bayimbi bali wamu omutegesi we bakulitisizing amatala ku kivulu ekiddaka gyagaterezezza bwe bakulitisizing nti wagakubye bubi ku kiddaka gyagaterezezza kati yo omuyimbi we bamugamba naye wano tebyatambudde bulungi ate yadde akola ki alwana bulwanyi okitegeera nene ekirala ebiseera ebisinga nti tulina okumanya ekintu kimu eriyo b'omanya nti abo we batyo kati Jenkins ye musudi aba ayogera kituufu naye ng'akyogeredde mu ki mu kusudiya nina ka video ke nalabye ng'akola comment ku share ali ku cricket naga ebintu byammwe bya pika bupisi buli kimu generation ekyammwe kya pika bupisi amazima gali nti bintu bingi mu generation eno nga bya pika bupisi ng'omwana bamupika ne bamupika bw'otuuka n'omukwasa microphone n'omuga sample that omanyira nti buli kimu ne production yennyini bagipika bupisi nga tasobola kukola ki kuvaamu wadde omukololo okitegeera ate mu kaseera kano nga bali mu kutuwabula okutereeza craft nga tukyakikaayanya tulina okuddayo wali ne tukiraba nti lwaki olwaleero tuva ku show ya Jasmine naye ng'abantu badisikasinga kibijjigiri Ajati Sofia na Chance kitegeeza waliwo kye tukola mu bukyamu ne tuva ku show y'amayinja nga buli omu adisikasinga mayinja nga mboza akyali nti mayinja mwali kubanga yakoze eki yayimbye singa mayinja yazze n'ayimba bubi nebayo ayimbye obulungi amawulire abadde agakola ki naye omusajja yazze n'ayimba bulungi nga tonnayogera ku masuuti ge yayambadde osooka kwogera ku ki ku ndongo okitegeera kati mmwe ebiseera ebisinga mukola ebivulu byammwe nga tetunnayogera ku kuyimba ne twogera ku ki kungoyo kitegeera tusooka ku stage ne tudda ku mataara olwo tukubirira tunoonyaawo okuteeka abasajja n'obalaba nga batoba ne bisitoole bannaye amataara gakubye bulungi bannaye yayambadde bulungi bannaye yavuze emmotoka ku stage naye ngaawo wonna tunoonya abantu tubakyamuukiriza tutya tugenda otuuka ku ndongo nga tulyogerako katini ebyamayinja obwedda buli ajja production endongo ennyimba z'amayinja bannaye abantu bakuze n'omuyimbi waabwe okitegeera kaakati mmwe abasigadde industry mwagikola ki mwagyonoona industry eno nyongera nnyo okujjukiza abantu yafiirawa eriyo abayimbi nga bwe mu generation yaabo batta ekintu kyo discussinga music ne badiscussinga eryato eryakabenje ne badiscussinga abakyala baabwe ne badiscussinga amayumba ne badiscussinga biki era nga n'ennyimba bazikuba beerangira ebyo kati ati n'atuuka ekiseera ng'okudiscussinga content kitini tudiscussinga bintu byaki bya bulijjo kati nabano baasikira ekintu ekyo kati ate kye beerabira kimu nti bali baabyogeranga Bobby yayogeranga byayogedde n'abikubirako oluyimba nga lulungi
Bebe n'ayogera byayogedde n'abikubirako oluyimba nga ngoma. Mayanja n'ayogera byayogedde n'abikubirako oluyimba nga ngoma. Good Life n'ejjanga eyogera byayogedde n'ekubirako oluyimba nga ki nga ngoma. Kati ffe oluusi tusobola okwogera bye twogedde ne tutakubirako ngoma ezitowa kukola ki kwenkana. Era emabegako awo twabagamba ku muyimbi yali agezaako tteekawo embiranye ne fangoni ne tubagamba omulenzi oyo ekigenda omutta kiri ekintu eki ayina mbozi talina ndongo. N'agamba tuli ba bad mind eriwa. Ebiseera ebisinga obudde bwogera kati abayimbi b'omulembe guno bonna ababadde batwala music ng'ekyokusaaga mutandise owulira akaliro. Basajja bakulu bakomyewo ne bagoba n'abantu ku bivvulu. Akaliro mugenda kakola ki mugenda kawulira. Wabula nzajja kuwa abantu amagezi gamu. Bw'obanga oli muyimbi yimba bakuvume naye ng'ennyimba zo ki nnungi. Olwaleero Spice olutalo ojja kulutandika naye luteekeko ennyimba ki ennungi empya ebyempya bazituwadde ng'empya naye ennungi nga zisobola okukola ki zisobola okutula tutaase generation etandika okubaamu ki okubaamu music naffe gwe tunawulirako mu biseera ebyaki biseera eby'omu maaso kitegeera. N'ekirala tetubaganda kwekuba mwekube kubanga controversies sell naye mumanye bwe mukoma mu kwekuba. Bwe mubanga bwekuba mumanye bwe mukoma mwekube nga mmwe ebintu byammwe okitegeera. Naye mumanye bwe mukoma nti omuntu wabazze n'akuba craftiwo naawe bingi by'osobola okuba ku wuwe kuba wano mu Uganda mediocracy mungi mu bintu byonna bye tukola nti osobola okugamba ono ngenda mukuba wano ngenda mukuba wano ngenda mukuba wali akubye craftiwo kuba ki kuba craftiwe kubanga bw'onojja n'otandika omuvuma ebimuli ku mubiri naye ayina byalaba ku gugwo. Bw'onoomuvuma ebimuli ku mubiri naye ayina byalaba ku ki ku gugwo. Kiringa bw'onojja n'ovuma omwana wooli naye amanyi owuwo. Bw'onoovuma maama wooli naye amanyi owuki owuwo. Kati engeri gye kiba nti gwe ogenze eyo gwe osoosa okusala ensi ejja kukusalira kuba ffenna tulina ebizibu byaffe buli omu ku mubiri gwe kuliko ekitatuuse buli omu ku bantu be waliwo buli okitegeera. Kati gojja kujja okuba ono naye nga gwe alutandise kigenda nti gwe wakubye eki entiisa gwe wakitandise era n'abanajjaji nga bajja kugamba ne bw'aba akuvumye kino naye wamuvumye kiri okitegeera. Ye yavuma ndongo yo yanafuya waakawo naye wandize n'onafuye ki ekikye. Kati gwe bw'ojja n'omuvuma ebimuli ku mubiri kiringa abantu ababeera onoga tovuma famire ya muntu towemula muntu bw'otandika omumuwemula naye n'abikuddiza gwe aba wakijustifyinga okitegeera. Naye nga nze kyemmanyi kiri kimu kyengenda okumalirizaako na kino ekigenda mu maaso ngenda kubulira abantu abasinga okukyagala n'okinyumirwa. Kati Spice akyagala kimugattako ye nga ye okusinziira ku brandi ye tezimbidde nnyo ku ndongo nti ye yakabi na biki controversies na kwambala na biki byajja kubaakuba ne bimutibeezaawo. Kati kino nga muli mu kumwogerako kiba kikola ki kimukolera. Omuntu owokubiri ali mu kukinyumirwa Kasuku industry eno omuntu ye ng'akigambira nawe nti ebyo byenjagala yadde kiba kikutte kuwe naye ye kati entalo zikola ki zimunyumira okitegeera. Kati bino byonna tubitunuulira tira enovuladde ze kubuulira kimunyumira era linde ekigenda okuddakaawo n'otwabera okusatu wonna wanaatuula ojja kwekanga ng'akikoze eki ng'akinyumirwa. Kaakati mu kaseera kano nga tuge nga tumaliriza Spice ayina kyasobola okufuna mu kintu kino ne byasobola okufiirwa. Tiimu ya Talk and Talk eyina byesobola okufuna ne byesobola okufiirwa. Ng'omulala ayingira mu lutalo luno ki kyosobola okufuna ne kyosobola okufiirwa oba oyingira kinyumo. Sajja nga bali mu bizinesi